mukama ffe yeebazibwe nnyo mukama yeebazibwe buli wa Luganda yenna gyali wa Kampala Bible Revelation Church oba toli wa Kampala Bible Revelation Church mukama yeebazibwe nsanyuse nnyo mukama atukuŋŋaanyiza nate buli omu gyali mu maka ge kuno okuŋŋaana kwa kitalo nnyo yagaba babiri abasatu nga bakuŋŋaanye mu linnya lye naye kati tuli bikumi na bikumi yonna gye tuli twebaza nnyo Katonda olunaku lwaleero mukama atwadde ekiseera ekirungi era tugenda gavana ffenna ekigambo kya nakansuubire nti ofunye ekiseera ekyokutendereza ofunye ekiseera ekyokusoma bayibuli ofunye ekiseera ekyokulowooza ku bulungi bwa mukama mulungi nnyo kubanga mwesigwa eri ekigambo kye nebaza Katonda nti nga sinabagenda mu kigambo kya Katonda kyetugenda okugabana nebaza Katonda nti wiiki ewedde eyo nali ndi mukusaba mukama nandika okundetera ebirowoozo ebyenteekateeka y'ekkanisa kati nze nga bwe mbiteekera ebbali nga bwe ŋŋamba anti ekiseera tekinnatuuka ekyokudda bwetu naddayo nolwokateekateeka ne mpulira eddoboozi lya mukama nga mbateekateeka olukuŋŋaana nga bwe waliwo oluteeseteese ku puroguramu y'ekkanisa nga wiiki eno etandise ku Lwokusatu lukuŋŋaana lw'abakyala kuba mu ngalo lukuŋŋaana lw'abakyala era lujja kutandika ku Lwokusatu Olwokuna n'Olwokutaano essaawa 11 mpaka ssaawa 12 era nga Katonda ateeketekedde birungi byereere Katonda olukyakuteeketekedde mu lukuŋŋaana luno omukyala omuwala omukazi wa mukama mukazi wa Katonda n'olukuŋŋaana lulwo era lugenda kubeera ku Facebook essaawa 11 mpaka ssaawa 12 oba ku Lwokusatu okutuuka ku Lwokutaano ku Lwokubiri tujja kubeera n'okusaba kwaffe nga bulijjo n'ekyo ekyandikibwa ky'olukuŋŋaana lw'abakyala kiri mu Lukka essuula esooka olunywa olw'ataano mu 2 nsanyuse nnyo kubanga tukuŋŋaanye nate bannaye mukama mulungi nnyo tetusobola okusinkana bwe tuti ne tuwulira ekigambo kya Katonda nsanyuse nnyo era nebaza Katonda olw'obusobozi bwe n'amaanyi ge n'obulungi bwe kubanga gye bali abala bangi nnyo nga tebalina kantu konna bukyanga abaawukana bwe batyo bali eyo naye twebaza Katonda ffe atukuŋŋaanyiza era njagala mu kiseera kino weeteeketeeke tuwulire mukama tuwulire eddoboozi lya mukama tuwulire ekigambo kya Katonda tugenda kusaba Taata mu linnya lya Yesu tukwebaza olunaku lwaleero kubanga tukuŋŋaanye mu linnya lyo era tukkiriza tugenda tuwe ekigambo kyo tukkiriza tugenda kwogera naffe tukkiriza tugenda kukwata ku bulamu bwaffe ogenda okutuwa ekigambo ekituwonya ekigambo ekituwa amagezi ekigambo ekituwa obulamu ekigambo ekijjudde ekitiibwa kyo ekigambo kyogenda okutuukiriza tukwebaza olunaku lwaleero era nkubaza olw'abooluganda bonna yonna gye bali abali wano mu Uganda nawala wonna okwetoola ensi bawe omukisa mukama n'ekigambo kyo olunaku lwaleero tetuzza wano mukama kuwulira ddoboozi lya muntu tetukwanya kuwulira magezi ga muntu tukwanya kuwulira kigambo kyo n'ekyo tukwebaza kubanga okituwadde era tukitwala n'okukkiriza mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe bwe munaagamba nti amiina nsanyuse nnyo ng'oli wa Kampala Bible Revelation Church okimanyi ekyokumenya omugaati okimanyi ekyokunaba ebigere okimanyi ekyomunagiro ebigala byokulangirira nokyo tolinda bannange nga tetunalaba musumba ng'amenya omugaati nze mmenya omugaati buli lunaku n'ebirala byonna mukama asiga amafuta ku mutwe gwange buli lunaku nokyo tolinda musumba kulanga ebyesi byaffe kale mukama ateeketekedde ekigambo ekirungi ennyo kubanga guno gwe mwaka gwange ogw'ekitangaala kye eky'ekitalo mbutulyoke twogerenge ebirungi by'oyo eyatuyita okuva mu kizikiza okuyingira mu kutangaala kwe okw'ekitalo nolwekyo guno gwe mwaka gwange ogw'ekitangaala kye eky'ekitalo ate guno mwezi gwange ogw'ekitangaala kye eky'ekitalo eri amaaso gange yagamba ni mukama ompulire mukama mulisa amaaso gange neme okwebaka otulo tw'okufa nokyo nagenda kutuukiriza ekigambo kye mu linnya lya Yesu olunaku lwaleero ekigambo kya Katonda kiri mukama mulisa amaaso gange ag'okutegeera okimanyi nti olina amaaso
gana aga bulijjo gokozesa okutambula ogende okulaba kino nakiri okulaba ebintu ebireka naye olina amaaso amalala amaaso ag'okutegeera era nga amaaso ago makulu nnyo kuba gigakwata ku bulokozi bwo makulu nnyo amaaso ago ag'okutegeera nokyo buli eyalokoka alina amaaso ag'okutegeera olw'ebintu byoteekwa okutegeera nga teri ayinza bikulaga teri ayinza bigamba naye oteekwa kubitegeera nga Katonda amulisiza amaaso go ag'okutegeera. Ekyandikwa kyange ekisooka kiri mu Befeso, balo ya Paulo eri Abefeso essula esooka olunyolo lwa 15 njala otandika okwesunga ekigambo kya Katonda. Abefeso essula esooka olunyolo lwa 15 agamba nti onali Paulo nga bwe nawulira okukkiriza Mukama waffe Yesu okuli mu mmwe era kwe mulaga eri abatukuvu bonna kyenva serekangayo kwebaza nga mbogerako mu kusaba kwange. Katonda wa Mukama waffe Yesu Kristo kitaffe w'ekitiibwa abawa omwoyo ow'amagezi n'ow'okubikulirwa mu kumutegeera ye nga mumulisibwanga amaaso ag'omutima gwammwe agembadde ngamba amaaso ag'okutegeera nga mumulisibwanga amaaso ag'omutima gwammwe mmwe okumanya essuubi ery'okuyita kwe bwe liri mmwe okumanya essuubi ery'okuyita kwe bwe liri obugagga obw'ekitiibwa eky'obusika bwe mu batukuvu bwe buli era obukulu obusinga ennyo obw'amaanyi ge erifa abakkiriza bwe buli ng'obuyinza bw'amaanyi ge bwe bukola. Nsobola n'okukomaawo bino ebigambo by'amaanyi nnyo. Agambye nti bw'anaakumulisa amaaso go ag'omutima gwo ojja kumanya essuubi ery'okuyita kwe bwe liri ojja kumanya obugagga obw'ekitiibwa eky'obusika bwe mu batukuvu bwe buli. Ebigambo by'amaanyi nnyo era ojja kumanya obukulu obusinga ennyo obw'amaanyi ge. Tekyewuunyisa nti abalokole bangi tebamanyi ssuubi ery'okuyitibwa kwabwe tebamanyi ssuubi ery'okuyitibwa kwabwe era tebalina na ssuubi ery'okuyitibwa kwabwe naye nga balokole era bagenda mu ggulu banaazibwa n'omusaayi gwa Yesu bajjudde n'omwoyo mutukuvu naye nga tebamanyi essuubi ery'okuyitibwa kwabwe bwe liri nga tebamanyi bugagga obw'ekitiibwa eky'obusika bwa Mukama mu batukuvu bwe buli. Tebereza ekyo amakulu gakyo nti enjogera yaabwe yonna ebeera ku bwavu enjogera yaabwe yonna ebeera kubulwa enjogera yaabwe yonna kino sirina kyenanya n'atuyamba bani abaanaatuyamba tunaagenda wani batunuulira bantu ng'ate waliwo obugagga obw'ekitiibwa eky'obusika. Olowooza ku kigambo ekyo obugagga obw'ekitiibwa obusika bwa Katonda mu batukuvu ate tategeeza abatukuvu abali bali bugulu ategeeza ffe n'obukulu obusinga ennyo obw'amaanyi ge. Nokyo njagadde twetegereze ekigambo kino era nga nzikiriza nti ebigambo bino bigenda okuwa bigenda kukumulisa osobole okugenda Katonda asobole okukumulisa amaaso ag'omutima gwo. Nokyo bino bigulawo buguzi luggi gwosobole okwetuukira kubanga jjukira nti omutukuvu wange n'abanga mulamu lwa kukkiriza kwe. Nokyo bino bye tugenda ogabana leero bigenda kukutwala wogenda okufunira ebibyo. Ekigambo kino eky'essuubi ery'okuyitibwa kwaffe essuubi ate kino ekigambo eky'okuyitibwa kyonooneddwa nnyo kubanga owuli oli ng'agamba nti mmwe mwenna wano muli balokole naye nze nina engeri gye nayitibwamu ey'enjawulo ate gwe tomanyi Bayibuli ate yalabika nga agimanyi olina kukkiriza bukkiriza. Timoseewo ekyokubiri essula esooka onyolo 9. Ekigambo kino eky'okuyitibwa kye ki? Timoseewo ekyokubiri essula esooka onyolo 9 agambawo nti eyatulokola n'atuyita okuyita okutukuvu singa ebikolwa byaffe bwe biri wabula okumalirira kwe ye n'ekisa bwe biri kye twaweerwa mu Kristo emirembe n'emirembe nga teginnabaawo. Ani agambye amiina? Agambye atya? Eyatulokola n'atuyita okuyita okutukuvu. Amakulu gakyo olunaku lwe nalokoka lwe lunaku lwe nayitibwa okuyita okutukuvu mbw ate si lwa bikolwa byange wabula olw'okumalirira kwe
n'ekisa kye ebyo bye twaweerwa mu Kristo Yesu nga n'emirembe teginnabaawo. Noti olunaku lwe nalokoka nafuna okuyitibwa okutukuvu kyenjagala omanye. Lekerawo okulowooza nti gwaloka bulokosi ne waliwo abaayitibwa. Yesu wayitonya nasuubi mu bulokozi bwo olowooza nti bali abaayitibwa era anti bali bo baayitibwa. Baani abaayitibwa? Olunaku lwalokoka lwe lunaku lwayitibwa ate okuyitibwa okutukuvu. Era okuyitibwa okutukuvu okwo tekusinzidde ku bikolwa byo. Oh, haleluya. N'okyo tandika okufuna essuubi ery'okuyitibwako. Tandika okufuna essuubi ery'okuyitibwako. Yakuyita n'okuyitibwa okutukuvu nga tasinzidde ku bikolwa byo. Tasinzidde ku bikolwa byo, tasinzidde ku bulungi bwo. Tewali ky'oyinza kukola kukugwanyiza gwe okuyitibwa okutukuvu. Okuggyako ekisa kye bw'ati bw'agambye okumalirira kwe n'ekisa kye bye twaweebwa mu Yesu Kristo nga n'ensi tennaba kubeerawo. Bino bintu byadda nnyo. Olunaku lwalokoka lunaku lwayitibwa okuyitibwa okutukuvu. Mu Befeso essuula ey'okuna, Abefeso essuula 4 olunyiriri olwokuna. Abefeso 4 olunyiriri olwokuna agambye omubiri guli gumu, okukkiriza kumu, omubiri guli gumu n'omwoyo omu, munsonyiwe, era nga nammwe bwe mwayitibwa mu kusuubira okumu okw'okuyitibwa kwammwe. Agambye okuyitibwa kuli kumu. Olunyiriri olwokutaano, Mukama waffe omu, okukkiriza kumu, okubatiza kumu, olw'omukaaga, Katonda omu, Kitaawe wa bonna, afuga byonna, ayita mu byonna, era ali mu byonna. Ekisa ky'enyo okutandika wano agambye nti omubiri guli gumu n'omwoyo omu, era nga nammwe bwe mwayitibwa mu kusuubira okumu okw'okuyitibwa kwammwe. Okuyitibwa kuli kumu. N'okyo gye bali anti kati Yesu olwaki weetuli wano okuli ekigambo kya Katonda. Gye bali bagamba nti gwe tewayitibwa nga nze bwe nayitibwa. Nze nayitibwa n'okuyitibwa okw'enjawulo. Era mulina okuneegendereza. Tokwatanga ku oyo eyayite. Olaba Yesu bamukwatako ate gwe gwani. Yesu bamukwatako ate gwe gwani. Naye ebyo babitugamba olw'ensonga zaabwe nnyingi zeesagala gendamu. Agambye okuyitibwa kuli okuyitibwa kuli kumu. N'okyo essuubi omulala yenna ly'alina naawe lyonna okubeera nalyo. Kubanga okuyitibwa kwe yayitibwa naawe kwe wayitibwa. Okuyitibwa kuli kumu. Eyatuyita y'omu, okuyitibwa kumu, omwoyo omu, okubatizibwa kumu. Teyayinza kuyimuka n'agamba nti basebo ne banyabo mwenna mwabatizibwa naye ate nze nafunamu okubatizibwa okwange okw'enjawulo. Omuntu bw'ati abeera alimba. Ekyo tandika okuzibula amaaso go ag'omutima gwo okimanye nti tulina okuyitibwa kwe kumu. Era obanga tulina okuyitibwa kwe kumu era nga okuyitibwa kuno kwe kuloka kwaffe, tandika okufuna essuubi. Lekera okulowooza Mukama alina abalala bayamba, ate abalala n'abaleka, alina abalala bayisaawo, ate abalala n'abazze emabega. Awe wava na bino musimanye ebiseera byo bwe binaba nga bituuse. Ye ebiseera bye byatuuka ddi ng'ebyo tebinnatuuka? Lwaki ebyo byatuuka ng'ebyo tebinnatuuka? Ani yatuuse ebibyo n'abisembezamu myaka 5? Lwakubanga tunazibuka maaso go ag'omutima gwo. Yesu wakinsabisa olunaku lwaleero nti Mukama akuzibula amaaso go ag'omutima gwo okutegeera nti okuyitibwa kuli okwo. Waliwo twasoose okusoma agambye nti okuyitibwa okutukuvu. Twayitibwa n'okuyitibwa okutukuvu. Ate si lwa bikolwa byaffe. Olaba? Kubanga kyamunya oli ogamba nti mmwe temumanyize kye nakola. Nagenda n'embeera mu kusiiba ennaku 4. N'entandika okusaba buli kiro okumala ennaku 4. Mukama n'ampita. N'okyo gwe mukazi wattu omusajja wattu. Nze nditutuuka ddi awo? Nze osobola kutuuka awo? Tekisoboka. Tekisoboka. Tulina okuyitibwa kwe kumu. Era tatuyita kusinziira ku bye tukoze oba bye tutakoze. Mu Bafilipi essula 3 nyenze mu Bafilipi essula 3 olunyiriri olw'14. Bafilipi essula 3 olunyiriri olw'10. Olaba ekigambo kya Katonda bw'ekiwooma. Olaba Mukama atuzibula amaaso ag'emitima gyaffe. Olw'14 agamba, Pawulo yagamba, nduubirira okutuuka awakanirwa awali empeera ey'okuyita kwa Katonda okwa waggulu mu Kristo Yesu. Okuyitibwa kwange kutya?
kwa waggulu nze siri wa wansi ngamba naawe okuva lwalokoka ego werabira wansi wetwalira wansi werowoozaako ng'owa wansi ondowooza obudde n'abamu nga bagamba nti oli wa wansi naye okuva lwalokoka wayitibwa n'okuyitibwa okwa waggulu. Teri kuyitibwa kusinga kuyitibwa okwo, teri kuyitibwa kuli waggulu okusinga okuyitibwa okwa waggulu kuwayitibwa. Wandibadde ofuna essuubi ery'okuyitibwako. Era n'okimanya nti embeera gy'olimu yakaseera buseera. Era n'okimanya nti Mukama ajja gabira buli kyonna kye weetaaga. N'omanya nti mu Katonda waffe mwesigwa talimba mu kigambo kye. Mu Katonda waffe mwesigwa nnyo talimba mu kigambo. Bino ebigambo birina okukyusa obulamu. Ekigambo kya Katonda bwe kiba tekisobola kukyusa bulamu bwo, tewali kiyinza kukyusa bulamu bwo. Agambye atya nti kuno okuyitibwa kwa waggulu. Mutima yagambye nti kuno okuyitibwa kuno okuyitibwa okutukuvu, kuno okuyitibwa okutukuvu. Mu Befeso n'agamba nti okuyitibwa kuli oku kuli kumu kwokka. Oli n'agamba nti Mukama ngambye nti ompe emmotoka eyo okutuukiriza okuyitibwa okuli ku bulamu bwange. Anti Yesu lwaki na Mukama yagikuwa olw'okuyitibwa okuli ku bulamu bwo? Musumba wegendereza kale kambikomyawo mu Ebbulaniya essula 3 genda mu Ebbulaniya essula 3 kigambo kya nakiwooma nnyo. Nange manyi nti n'okuyitibwa manyi okuva nalokoka nange manyi nti n'okuyitibwa. Ab'Ebbulaniya essula 3 onyo olusooka agambye ne kale abooluganda abatukuvu abalina omugabo mu kuyitibwa okw'omuggulu mulowooza omutume era kabona asinga obukulu ow'okwatulawo kwaffe Yesu. Wala ate ebigambo byongeddemu okuyitibwa okw'omuggulu. Wali agambye okuyitibwa okutukuvu, okuyitibwa kumukokka, agambye okuyitibwa okwa waggulu, okuyitibwa okw'omuggulu. Weebale nnyo Yesu. Mbu gw'olunaku lwalokoka wayitibwa n'okuyitibwa okw'omuggulu okususse ensi eno, okususse okuli waggulu w'enjuba. Okuyitibwako kulususse ensi eno kuli waggulu n'ekyo buli kyonna ekiri wansi w'enjuba tekikulinako buyinza. Kubanga yakuyita erinnya olunaku lwalokoka yakuyita ng'ava mu ggulu. Bannange kaakati bw'oba ojjukira bulungi Yesu ng'atuma abayigirizwa be 7 ng'abagamba bagende bababuulire mu Luka essula 10. Bwe bakomawo nga bagamba Mukama waffe obudde tugoba dayimoni mu linnya lyo nga batuwulira nga badduka bonna nga babuukabuuka nze ngobe dayimoni 5. Ebyo bigambo byange nze mbyogeddemu. Nze ngobe dayimoni 5, nze ngobe dayimoni 10. Yesu n'abatunuulira n'abagamba temusanyuka nti ekyo kiri mu Luka essula 10:2. Temusanyuka nti kuba dayimoni babawulira. Temusanyuka nti olwokuba mukola ebyamagero. Nanga walokole kama asaasire. Temusanyuka dayimoni okuwulira kyekikusanyusa n'agamba musanyuke. Olaba kubanga amannya gammwe gawandiikiddwa mu ggulu. Ekyo kirina okubaggula buli ku makya nga wakazuukuka oba olose gulooto ki oba gulooto ki oba olose kirooto oba gulooto oba nga bwe bagamba bulijjo ne bwe ndoota nga nfudde nga bantadde mu keesi nga okumpi n'amagombe ge batesitese nga Pastor Sam akotte ekitabo alina ebigambo byagenda okwogera nemala nenzuukuka kasita nzuuka bwenti webali nnyo Yesu. Ompadde olunaku olulala lona olunaku Mukama lwokoze nga ninga atolose na gulooto ogwo kubanga omu azuuka naluka agamba kino kyendeese kirooto ki kino kyendeese kirooto ki kino kyendoose amanga akwata esimu musumba ndoose ekirooto bannange nga nfudde. Balokolera tebalina ssuubi lya kuyitibwa kwabwe. Wayitibwa n'okuyitibwa okw'omuggulu. Erinnya lyo liwandiikiddwa mu ggulu. Beera n'essuubi l'okuyitibwako. Bino ebisigendo binatandika obbinyooma, tandika obbibuusa amaaso. Bannange kati tetumanyi oba enkomerere gya nakawuka. Kale onaasalira ensi omusa n'akawuka. Sitaani mulimba. Olina okuyitibwa okw'omuggulu nno munnange. Olina okuyitibwa tandika okweraba.
nga Bayibuli bwegamba tandika okufuna essuubi ery'obulokozi tandika okulaba obugagga obw'obusika obw'ekitiibwa mu batukuvu nga bwe buli amaanyi gagasuukiridde nga bwe bukola mulamu waffe ge yakozesa bwe yazuukiza Yesu okuva mu bafu. Kaakati mu Makko 10 genda Makko essula 10 onyolwa 28 Makko essula 10 onyolwa 28 ekigambo kya nakyo kisobola okukyusa obulamu bwo. Toli wa wansi nga bw'olowooza, toli muntu wakuzanyirako gwe nga toli na kyakusabira. Nedda. Makko 10:28. Awo Peetero n'atandika okumugamba nti laba ffe twaleka byonna ne tukugoberera, amakulu gakyo ntwaddamu eby'okuyitibwako. Agamba Yesu omanyi Peetero mwagala nnyo kuba ye yayita eryantama ekintu nga bwakimanyi bwakikubawo. Twaleka byonna kubanga watuyita kati gwomanyi ko Yesu olwalimu omwenda. Yesu n'agamba amazima mbagamba nti tewali eyaleka ennyumba oba abooluganda oba bannyina oba nnyina oba kitaawe oba abaana oba ebyalo ku lwange n'olw'enjiri ataliweebwa emirundi 10 mu biro bino ebyakaakano. Emirundi 10 ennyumba n'abooluganda ne bannyina ne bannyaabwe n'abaana n'ebyalo n'okuyiganyizibwa ne mu mirembe egigenda okujja obulamu obutaggwaawo. Peetero bwe yabuuza Yesu nti twaleka byonna naye kaakati essuubi lyaffe ery'okuyitibwa lirudda. Yesu n'amugamba teri muntu yenna yaleka kintu amakulu gaakyo nti olunaku lwalokoka lwaleka ebintu byonna. Yesu agambye teri yaleka ebintu ebyo ataafune emirundi 10. Kati bebe ennyumba bw'obanga walokoka ng'olina ennyumba emu Mukama akusuubira okuba n'ennyumba 10. Musumba nze nalokoka nga ndi mu muzigo nakati nkyali mu muzigo anti kati amaaso g'omutima gamulisibwa. Walokoka ng'oli mu muzigo nakati okyali mu muzigo naye amaaso gamulisibwa okukitegeera nti olunaku lwalokoka awo walokokera buli kyonna kirina okwebazaamu emirundi 10. Si bigambo byange. Yesu yagambye omu ng'agamba nti nze ebyokubuulira ebyo ebyokulaakulana byantama. Ate okulaakulana Yesu agambye nti kuno okukulaakulana. Yesu agambye nti bw'obanga olina kyolekayo kyonna ku lulwe n'okulw'enjiri suuko okulokoka okwo ojja kufuna byonna byolekayo emirundi 10. Eryessuubi agambye obugagga ekitiibwa eky'obugagga obw'obusika mu batukuvu nga bwe buli 10. Webale nnyo Yesu. N'okyo lekera ogamba nze ndi mwavu nze ndi bwentyo nedda. Tandika okulangirira ndi mugagga mu linnya lya Yesu kubanga nalekayo byonna ne ngoberera Yesu. N'okyo byonna binalekayo Mukama agenda bibazaamu ebintu. Edda nga mu gihe kinaana ffe we twalokokera ng'oli bajja ku kanisa nga alinawo akantu ke, alinawo ku kamotoka ke avuga akamotoka oba azimbe n'akayumba. Twamugamba nga kakati ebyo nasaani byakuwadde ajja bitwala. Naye Yesu yajja kuwa ebye. Naye kakati byonna byolina ate mwana wange kyatuukiriranga obira kyanga akamotoka oba kafunye accidenti oba agenze mu banka n'afuna loan ennyumba ne bagitwala. Sitaani mulimba. Sitaani talina kintu kyonna ono ku nsi kyawa bantu. Sitaani tasobola kutandika kugaba obulungi abeera abujeewa. Katonda yekka yagaba. Webale nnyo Yesu. N'olwekyo agambye atya wano buli kyonna kiwalekayo genda kifuna emirundi 10. Tandika okubeera n'essuubi ery'obulokozi bwo. N'okyo essuubi lyaffe ery'obulokozi bwaffe si kufuna ssanyu na mirembe na bulamu bulungi n'abutalwala byokka. Nedda n'ebintu ebya bulijjo. Tulina essuubi obulokozi bwaffe ery'ebintu ebya bulijjo ebikwatikako. Webale nnyo Yesu. Mu Baluumi 8:16 Abaluumi essula y'omunaana onyolo 16 agambawo nti omwoyo yennyini wamu n'omwoyo gwaffe ategeeza nga tuli baana ba Katonda. Kirungi nnyo ekyo era okuyitibwa kwaffe okwo. Nalwo agamba naye bwe tuli abaana era tuli basika abasika ba Katonda era abasikira awamu ne Kristo. Bwe tubonaabonera wamu era tulyoke tuweerwe wamu ekitiibwa. Kyetuyinza okulaba mu balokole babonaabona wamu nnyo ne Yesu naye tebaweebwa kitiibwa. Sitaani mulimba.
nze mbona abana bina nabireka nabita mukama yamanyi sitaani mulimba tuli basika ba Katonda emotoka gyandivuzo Katonda gyandivuzo no kunsi nze nno okukivuga kubanga Katonda taliiwo n'ekyo nze musikawe wano ku nsi ate tusikira wamu ne Yesu atwala 5 nange etwala 5 naye olwokuba tabeera wano ku nsi n'ataano ge nze nga twala lekera tali ofuna essuubi obulokozi bwo tetwalokoka kufuuka kyakulinnyirirwa kyakuzanyirwako kyakusekererwa kyusa endowoozayo Katonda ayagala okyusa endowooza otandika omulisibwa amaaso ag'omutima gwo mu Filipi 3:10 Filipi 3:10 Pawulo yagamba wano nti ndyoke mutegeereye kubanga wali yagambye mu Efeso n'obuyinza obw'amaanyi ge kati wanagambye ndyoke mutegeereye n'obuyinza obw'okuzuukira kwe n'okussa ekimu okwebonoobono bye nga mufaanane mu kufa kwe. Pawulo n'ennyini agamba nti nakomerwa wamu ne Kristo naye ate ndi mulamu naye ate sinze olwa Kristo ye mulamu mu nze n'obulamu bwe mbeera kakati mu mubiri mbubeera lwa kukkiriza okw'Omwana wa Katonda yanjagala neewayo ku lwange. Kati wanagambye nti njagala kumutegeera n'obuyinza obw'okuzuukira kwe n'amaanyi gago okuzuukira bw'otegeera ekintu nti kirina amaanyi otandika okyegendereza bw'omanya nti waliwo amaanyi ku ludda lwo otandika okwogeza n'ebboggo otandika okuboggola kubanga omanyi nti bw'onooboggola teri ajjako kuddamu kuba olina amaanyi n'obulokole bwe butyo lyesuubira obulokozi tandika okuboggolera embeera ezo ez'obulimba eziri mu maka ge eziri mu bufumbo bwe eziri mu baana bo eziri mu buweereza bwe eziri mu mirimu gyo kubanga waliwo amaanyi ag'okuzuukira ku bulamu bwaffe. Era mu Efeso 3:2 kyekyandikwa kyange ekisembayo kyabagamba wano nti Efeso 3:2 nti kale oyo ayinza okukola ennyo okusingira ddala byonna bye tusaba oba bye tulowooza ng'amaanyi bwe gali agakolera mu ffe. Amaanyi gaatuuka dda mu ffe olunaku lwalokoka amaanyi agaatuuka dda mu ffe gaatuuka dda mu ggwe. Yensonga ki n'okusaba Mukama mulisa amaaso ag'omutima gwange tandika okulaba amaanyi gano ndekerawo ogenda nga ndeebeeta abantu abalaba endowooza mbu balina amaanyi oyinza okiteebereza mu nti bino balokola aba bulijjo omagambira oyo nze fe omusumba fe alina okuyitibwa fera yatubuulira nti yafuna okuyita nange mu mwezi ogw'omunaana mu 1995 olunaku z'omwezi 21 nawulira eddoboozi lya Mukama nga ŋŋamba nti basomese. Nawulira eddoboozi lye nenkyuka okulaba ani ayogedde nga tewaliwo omuntu yenna nga atempulidde eddoboozi n'amatu gange. Nokyo okwo kuyitibwa nedda, okwo si kuyitibwa, okwo kwali kusindikibwa yali ansindika mu buweereza so si kuyitibwa. Nokyo njagala okimanyi nti ofa lwalokoka wafuna okuyitibwa tandika okulaba essuubi ery'okuyitibwako. Bino byonna byenkuwadde mbikuwadde gwe kennyini olwoka ogende weefunireyo ekikyo Mukama ajja kwogera nawe, Mukama ajja kulaga essuubi ery'obulokozi bwo. Era bw'obanga obadde ku programu eno nga tolokokanga osobola okulokoka kaakati gamba bugambi nti ayi Mukama olunaku lwa leero nzikiza n'omutima gwange okweba obutuukirivu era nzikiza n'omutima gwange nti Katonda yazuukiza Yesu mu bafu era n'akamwa kange njatula nti Yesu ye Mukama weebale nnyo Yesu olw'okundokola. Amiina. Ekiwedde kaakati fe abasigadde ogamba Yesu Mukama mulisa amaaso gange, Mukama mulisa amaaso gange ntandika okulaba essuubi ly'obulokozi bwange, ntandika okulaba ekitiibwa eky'obugagga obw'obusika mu batukuvu nga bwe ntandika okulaba amaanyi gange ekitalo mulisa amaaso gange. Ayi Mukama nkooye okutambula mu nkwawa z'abantu abalala, nkooye okusabiriza abantu, nkooye okulowooza nti waliwo abalala bansinga, nkooye okusabirwanga wati okubeera oluganda nga nkooye okusabirwa kubanga bwakitwala eno twa buli musumba yenna akumanyi era bagamba nti bakusabira yadde abamu tebakusabira naye tandika Mukama nkwebaza kubanga omulisa amaaso g'omutima gwange ntandika okutegeera essuubi ery'okuyitibwa kwange, ntandika okumanya essuubi ery'okuyitibwa kwange nga bwe liri ndekerawo okusagaasagana. Mukama nkwebaza kubanga olwo kyokola mulamu bwange kyesirabako bukyangamba omulisa amaaso g'omutima gwange. Mukama nkwebaza olunaku lwa leero, nkwebaza kubanga owonyesa endwadde, abaana bo bawadde omukisa, abo batalina mmere obateredde obugabirizi, buli yenna ali mu mbeera yonna nga teri mu kigambo kyo
tugikolimira mu nnya lya Yesu era tulangira amagezi ga Katonda ku bulamu bwabwe buli kyonna ekibadde kirwana naawe nkikolimira mu linnya lya Yesu nangira emirembe gya Katonda ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu Mukama waffe. Njagala okuddamu okujjukiza tukutanya ku Lwokusatu luno lwa wiiki eno nga 22 tulina olukuŋŋaana lw'abakyala era lujja kubeera ku Facebook okuva ku ssaawa 11 mpaka 12 Olwokusatu, Olwokuna n'Olwokutaano. Buulirako ku buli muntu yenna era manyi Mukama ajja kuteekawo ekkubo ogula data ng'amala essaawa emu yokka Olwokusatu, Olwokuna n'Olwokutaano. Mukama abawe nnyo omukisa mazima obulungi n'ekisa tebiremenga gya nange ennaku zonna ez'obulamu bwange nange natulanga mu nnyumba ya Mukama okusa ku nnaku ennyingi mu mirembe n'ekitangala kye eky'ekitalo n'emirembe n'ekitangala kye eky'ekitalo n'emirembe n'ekitangala kye eky'ekitalo. Amiina, amiina, amiina. Mukama akwakiza amaaso ge akulaga obulungi bwe era manyi tujja kusinkana ku Lwokubiri. Mukama abwe nnyo omukisa. Mweraba.